Eddwaliro libadiri sende bwaliri ku kyalo migadde ekisangibwa mu ggombolola y'e Gombe mu munisipaali y'e Nansana nga batuuze bayambibwako poliisi y'e Matugga wamu ne Kasangati bwe bagobye greda ebadde esende eddwaliro lya gavumenti erya migadde health center 2 ofiiriza afa abaliwo abakulu n'abato emisingi eginajja ate nga lyeddwaliro lye tulina lyokka mu kiki mu kitundu nga ne service twagala okubeera nti zongerwamu ate tufuna okunyola okwo oli najja n'asenda kitegeeza nti tuba tunafuwa naye ekikolebwa ekyokugezaako okusenda ekifo ewali eddwaliro kintu kibi nnyo lwa nsonga eddwaliro eryo liyamba ebyalo n'ebyalo ewatali wano wokka n'ebyalo ebirala byonna ebitwetoolodde eddwaliro eyo lituyambira ddala lwa nsonga ffe ng'abakyala ffe abazadde eddwaliro eyo lyennyini ebagezaako okusenda lituyamba abatuuze bagambye nti ettaka lino okutudde eddwaliro lyabaweebwa omugenzi Ronald Kasuse era ekyapa kiri mu mannya ga Pulezidenti Museveni naye beebuuza abantu abaagala okutwala ettaka lino ekintu kye batayinza kukkiriza ab'ekitundu tulina okunyola kw'amaanyi nnyo nti eddwaliro lyaffe erya health center 2 migadde lirina abaliyingirira naye nga mu mbeera eriwo nti tulinako 5 acre nga community era nga lino eddwaliro lyatuweebwa pulezidenti waffe Yoweri Kaguta Museveni naye nga ab'ekitundu twandiyagadde nnyo eddwaliro lisooka likubwako ettaka lyayo olw'embeera eyo ng'abatuuze tuli mu kunyolwa okw'amaanyi ennyo twetaaga obuyambi ekikolebwa abantu abamu abalowooza nti bo beefaako bokka kyekikolwa ekyo kyolaba oli n'ava eri n'asenda ekintu ekisobola okuyamba ekyalo ekiramba olw'ebigendererwa bye nga ye omuntu kale kikolwa kikyamu amyuka ssentebe w'ekyalo kino Juliet Mbekeka agamba nti ettaka okutudde eddwaliro liriko yiika 5 era nga yeebuuza nti kale bantu ki bano abaagala okutwala ettaka okutudde eddwaliro libayamba ekintu kye batayinza kukkiriza ye agamba waagredinga kale bwagamba nti weewuwe ate naffe tugamba nti eka 5 zandiba nga n'ezaffe zigenderako yayingidde mu eza community Ssentebe w'eggombolola y'e Gombe Ronald Kasirivu Kabembula yeewunyizza ekibbattaka ekiri mu disitulikiti wa Kiso kyokka abakulu ne bateefiirayo okulondoola bintu bya gavumenti ate ng'eddwaliro lino limanyiddwa bulungi nti ettaka kwe litudde lya gavumenti ye tukyewuunyisa nti abantu tebafuddeeyo okulaba nga bajja batatakanya eddwaliro ate si lye risoose eddwaliro ly'e Matugga nalyo lyalina eka 5 n'essaawa zino tezikyaweere era lyabbibwa bubbibwa ono wano w'asinzidde n'asaba RDC wa Wakiso Justin Mbabazi okuvaayo ku kibbattaka ekiyitidde mu divizoni y'e Gombe RDC wa Wakiso mukyala Mbabazi leka kusirika tukaabye ekimala baako kyoyogera buli lunaku tuli mu mawulire tukaaba olw'ensonga z'ettaka mu Gombe naye gwe sitatimenti yo ng'atwala Wakiso ng'atwala ekitundu kino eriwa omwogezi wa poliisi mu kampala n'emiriraano Patrick Onyango agambye nti nga poliisi batandise okunoonyereza era gureda etwaliddwa ku poliisi y'e Matugga ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso